bwe tudda ku mpisa tablet teyingiza mpisa empisa buno bonna obulyake tutandikira waka twogere ku kintu kye bayita enguzi bribery abazadde abasinga bw'oba teweegendereza engeri gy'okuzaamu abaana tumanye bano abali mu gavumenti balina amaka mwe bava bwe baba tebayigidde mu masomero babiyigidde mu government association bannaabwe be babeera nabo ne balabanga kiryoke ne babagamba Apollo naawe Pastor Bujjingo anaategeera ono client yaleeta obukadde butaano company yagala busatu tutwale obubiri oba tumusabe ya 5 kati gwobeera naye nakwongera naye abasinga kati generation eno waka generation kivudde waka nti bw'otunuulira enguzi abazadde tetuyigiriza baana ebintu ebimu ebikola obulamu integrity transparency accountability nti omuzadde omwana mu kifo ky'omuyigiriza obuvunaanyizibwa bwe tubagulirira kukola buvunaanyizibwa bwabwe abazadde be bagulirira abaana Apollo fe abakyala mu abaami ewusi temutera kubeera waka nze nsobola okukwata bulungi omwana ne mugamba bw'ono yala obuli ngenda kugulira ice cream kituufu bw'onoyoza ebintu ngenda kudda n'eddole gy'oyagala nenga bw'ono yere waka buvunaanyizibwa bwa mwana okuba mu environment ennyonjo alina okwera buvunaanyizibwa bw'omwana okwala obuliri bwe bwasuzeemu buvunaanyizibwa bwa mwana okwoza ebintu kati omwana bw'akula ng'akimanyi nti omala kumpa okukola ayingidde essomero kati essomero lyayingiramu enguzi ey'ebyobufuzi nti omwana agenze bw'atyo kati munne bwe yeesimbawo kuba prefect amugamba ompaaki nange okuwa akalulu ennaku zino abazadde batadde ssente mu masomero nti omwana wa Apollo asobola obutasobola kwesimbawo atakyasobola owamakula ne yeesimbawo ngenda mukubira ebipande ngenda muwa sweet kisinzira level sweet tezikyakola sweet tezikyakola bagenda muwa chocolate bagenda twala ebintu abaana mu dormitory batuuka n'okugaba omutwalo ng'omuzadde yazitaddeyo kati oyo omwana akyali myaka egiyiga naye omuyigiriza nti politics wa Uganda atandikirwa kati mu masomero wakugula kifo obukulembeze bwonna okubufuna oteeka okuteekamu kati ekyo kivudde ewaka nga maama amugulira omwana just okola ebintu bya bulijjo emirimu gy'ewaka n'atandika okugenda bw'atyo kati bw'aba yagula ekifo ku ssomero agenda kugula omulimu kituufu ajja kujja ku salt ayegule ku Apollo amugambe bannange oli mukwano gwange akweya 5 oguddako akweya akakadde then amaze okukyusa kati lwajja okugamba nsaba kunfunira mulimu mu salt already yakukyusa dda ng'akozesa ssente kati bagenda otuuka mu ofiisi zino eza gavumenti tulaba bya gavumenti naye kiri mu private sector ate kifu kibi nnyo tusooke mu gavumenti so mu gavumenti agenda otuuka mu gavumenti ayingira buli organization kuva ku security paka oba finance